bine bya blogging byajja ababinvuma nnyo kalabi simanyi tekaina bana Mungu chava yakube bala so I get used nenga kubanga kati sister banga abato baina abana okitegeera abato benza benkuzizza so nzira yekeyo sometimes in not lot to know as a human being nasitula nnyo abaana ba kkoni manyi okulabirira Europe yanjigiriza ebintu manyi okukwata omwana kale omukazi ne bwamuzaala n'amumpa nadduka mpulira nga nze nsobola okukola ki omumalako naye waliwo entuukaawo ne mpulira nga eddiini yantama neyamba naye katonda ddala nakola ki nentunuulira abantu ku street nga bayina abaana bali mu mbeera mbi ninamukka ssente kale kinkyankalanyiza ddala naye sometimes zirawo tebakuwaayo ku solution okugezaako bagamba kale it can take a very miraculous time that can be okitegeera akati ebirala byabasawo okitegeera kujja mu maziba gateeke muki mu mukazi ate omuntuma mama wange banzaala nendwala nnyo nantwala mu ddwaliro nga wakazaalibwa nga banzadde awo nenfunamu omusujja kati obulwadde bwampisa bubi nga buli ajjo mmula bamubuuza bebi ali atya ngagamba tusuubira kati awo ne bantuuma tusuubira ajja kuwona kati nempona naye nga yali tansuubira kukola ki siryaki kati lyekikalibeera ki lubega oli wangabi ndi wangabi okay. Mama mukadde taliyo nalaba yafa recently mama mukadde yafa oyanzaalira ddala naye kiri nti yali teyankuza yanzaala mu high school ng'asoma nkumba namutabuliiki namufuna kati ne banzaala betweenmutabuliiki yetatawo kati mutabuliiki mumuyita mutabuliiki tumuyita mutabuliiki ne baganda bo bona nze naddala muyita mutabuliiki kubanga mutabuliiki yeah. Nangira ndi mutabuliki. Naye teweyisa nga batabuliki. Neyisa nga batabuliki Farida. Kusaala ku musaala. Byonna. Togwaswala. Era tovula nti nkola program bagiyita kusaawa emu mba nazza laivu zange kusaawa ki kuba basically mba mmaze subuhi nga otandika lunaku ngoto olutandika. Okay. Yeah. So bakuzaala emyaka 5-7 emabega. Banzaala. Kukyaloki. Nembeera nga tata wange yanzaala omu nendwawo ebbanga ddene nga talina mwana mulala era basisita bange bonna balinga baana bange gwe first born wa tata naye yali mu high school yali mu high school nga tata wange yali nga alina egaraji wali mundeeba makanika basisita we yafumbibwa ambasada ambasada Yunus Kaldi kinene nkutumiddeko nnyo ekagoma ne madamu kati tata wange yatandikira mu bulamu bulungi sisita we ngaafumbiddwa ambasada bali mu America bamuweereza amamotoka avuga ayina garaji wasangire muwala ng'agenda nkumba kusoma n'amuwamu ku lifuti ngaobimanyi nemuvaamu isima ate mama wange nga si musiraamu famire ye nemugamba okweyongerayo soma twala omwana gyakola ki gyazaalibwa mama wange naleeta nateeka ewatata wange katata wange yali taliiwo kati awo bwegambye empewo nempitamu bagenda okudda sokoleke yakuleta nakuteeka ku garaji kuluji kulujawo nga wakawe oba ku garaji wakawo mu kibox ngo ine nakumeka ntono nnyo kubanga asenga banga bali bagamba ntono nnyo ate nga aja ali eyo ne aja ne mama ne badda nga ompe we PCM tula ya ntu ala muchi mudwalido kati awo nkula nnyo ne mukaya ne ajati mama mto ate ajati mtabuliki ya mwasali 17 tansinga nnyo bukulu yansangawo nga banzaala ne bamuwasa katuli ba mukwano nnyo era mutwala na mama wange nnyo ajagala nnyo ye yakutuma ne yatusuubira mama anzaala saabirako nnyo naye tomumanyi na mumanyi na mumanyi after P7 nenga awabeera America nga ye yakunoonya oba tata yagamba mutabuliki nga yamumanya ntwalayo mundeeba jajja wange abeera wali mundeeba nga abeerawo mundeeba mutabuliki nga ntwalayo ne mutabuliki alina nnyo eddiini ate mama wange si musiraamu kati nga mama mulabako ti lumu mama wange ngaakolera ate mpido gamba yali mu America
anti nga mulaba ko lumunga ze nenga tanagenda nga akola ku bulangite waji Moses Kigongo accountant nagenda mu America atuzala abana bana basatu bawala ati omu abera Boston omulala Nancy mu London omulala mufu oli muzambi wa mpira ebya daladala Farida nze mbadde mu bunamwaya mbadde mu timu ya coach Jim mu mwaka kinga maze myaka na mu mukage Sweden Mpira kwami na kukuwa ibanga, kukuwa mbuna na mwaya, muprimary mwona, masumiru gona genso miemu, kande msandu wa mpira. Okay. Ila wasumira nyoni ku scholarship? In fact, tezali nga scholarship, uba scholarship kwa wanga zezi jukira, ba izo kumpite na mugongo, miingo, somero yono nendi vamu, ngenda kustanda na isu. Walu weroboza, weroboza, banja gala nyo, mteva nyo. What's about your national team? Na mbili kone vya national team, na inga bili na... Bili na competition ya amani, oino kuva ku bintu bingi mtabuliki nga agala nnyo nsome, ayagala mbero ya kubanze ndi mugezi, primary nafuna nnya, okitegeera, secondary ndi mugezi naye nga ndi secondary nafuna me. Kati sizijjukire naye nga nali mu baaso bulungi. Mubasinga. Ne ku S6 era nasoma bulungi, nengende makere. Ngolo tute combination. Ku S6. Nali nkola heg. Ndoza nga stroking ayechi. Atole kawali wakabi mu history. Nyo, ze ndi wakabi ni ku university sifu na nkuliteke. Ze isi mambela kuno mu progress. University wasomera. Makiri. Nkugambi mbela kuno mu progress. Biko mekistana, tetu bayo batono. Na isi funa kuliteke. Lo ya gani nawa? Sente, kati ebya lo. Na ina chalewa utakadala bashiri, lubega juma, weka wempe. Baino lugezi gezi, katipo naba loya. Kati, Noga makanja upane kwa ngambo wangi. Eh. Kangi ku university walinga yekintu chokwejerega. Eh. Nga obero soma social science nga tugambo yali mu social circus. Nga obero okola bibi nga tugamba ababinga nawo ndi alawo ndi. Kati ngo inuno nyakose kujama chi. Kati bicom external nga tusoma batono. Kati nga tugamba tusoma batono bili complicated. Bwote nosu wa lo. Zendo zate waweza maxi zikuweza lo. Obana inane fia kulo. Omanyingo zemu kuyinifu. Nasunga mburu nji. Omanyingo loya ino kubeda very composed, very calm. Manyanga lalu, waliwa lalu. Kakatina yewetu nilamu noga. Sige enda kuruwana angana balalu. Waliwa balalu balo ya ambamanyi. Abalalu vengini bakuwano wangi na inga magezi. But because ku university nalina ebirowoozo bingi nga sente tewali mutabuliki zimuweddeko mbeera ku Wilson Street mu masimu ate olweggulo nensoma nga lo yeetaga concentration masimu ng'otunda nze mbeera ku Wilson Road okutambula oviri ku Pioneer Mail mpaka eno emirundi 10 olunaku n'okubeera awali abaki abagagga abagagga bantu manya amawulire kati ngamba mpulira emboozi z'abagagga Giant Eagle Pike mbeera neetawula wali wonna abagagga we bakozewo zitavani babudala sudi manya Karimu Hiriji nze ndi peregesi wa mbagagga oleta amawulire leta chai leta kuvadda abagagga mikwano kati Wilson yetu hivi naye bakwesiga batya anti banesiga kuwa abagagga baba board nze nine emboozi yabafiiriddwa abazaaliddwa emboozi yoogirina kati abagagga baba board niende yomunda nenyumiza entuufu ey'obulimba Kalimu ne munyumiza emboozi ne nasanyuka nakukwagayo gumu ate abagagga bafuwa etaano abantu batako kunjagala abantu abava ebweru okubaleetera buli kintu ekyontuma kyonna abakiina ne buntuma mafuta ganyonyi mba mmanyiwe gali kusitwije tugana kintu oli wagambo isimu oli nennyonyi gyotunda nga iya wali wennyonyi nyogera nojijawa jonnero tumivanya luvanyuma nenga gamba wali wennyonyi okitegedde so somehow somewhere streets zine ngege zigigiriza omwana kati we mbaka tebya street ne byensomi okublogging akwagenda okujanga menya mujenje kalo Sako na ebigambo bye bingi ne peregesi byonda atoga teko soma ba blogger bangi nza ya soma semanya awo nkugambye nabone no babuza mbamanyi bonna ne ganze ya soma kati ebyokogera biweddewo ebya campaign toja balaba nenze ukyanda isima nze mvuga sho kati koni agamba tugende Sweden
Koni angamba tugende Sweden. Nagenda yo doctor na tanuko kunkebera na kebera na ngambo fayo tukujako mazuchi ina family ni ngamba asi na mwana tidenge nda funa. Ngo mkazo inayo gwolengereza. Gwolengereza nina kati bazungu manyo obela wakatuke wewe. Era ndo zawali agala kuwasa muzungu. Ngo kwanguira mu abantu gavo manyi baba gamba ati bayina goro disamoya. Kati yo mkazo omuntu gavo we bulaye. Tumuyite mwe. Ali ku katale mu bazungu. Si bazungu bokka. Ne ku mudugavu munne wachi wa katale. Kati gwengo otaje tinze muzungu. Ah ah nga bazungu enele sanyu liwe dibyo manyo sanyuka mu. Ninga olwo wala ubudu kafu katika njagalu kwa atagana na kuu chitegi na bakaitanga Miriam Miriam nga alikind, nga nurse nga akola na mpa kadie ni mba na yo kati nga sima nyo bayisamu kazi muzungu nga nina lavu ya Afrika Miriam nanima yali muzungu yali mudu kafu na imuzungu nenga embera azu za kuzungu kati se problem jidinafuna siso ula kutegira lavu ya Uganda na ya Europe ya anja ulo. Wagena na amaruga. Wagena na amaruga wano nga Miriam mwita mbaru nga Miriam jangu wano. Eh? Aba wala bunda wa mbili nanyi batu mula bati. Ewewe hizo gawa wala jangu wano. You cannot. Miriam nga hizo kunyiza ni mga Miriam njo kukuba. Njia kusalomu. Chigambo chokani. Kwa baba zungu wa China. Kukubu umu kubye. Umuma zungu mkulachi. Eriensi ya bakazi. Beba tusalida uo. Beba boss. Bakazi vana na bakade. Mabasajja temuli. Oh, Sweden. Omukazi omujje Uganda ng'ennyumba gimaze emyaka 20 ne muyomba. Polisi nejja ne kujja mu nju n'agitwala. Ogenda ku street. Yes, basajja bangi amakagi bagalekawo basula ntebe. Mm. Ojulira ng'omukazi yamweretera erisi ya bachi kati nali simanyo bayisa mukazi. Simanyi nti omukwatira ke koti, simanyi nti omukwatira ko baga, nze nga manyo yonna, simamba densa no mpira ni na Ameri yali demputa Rachel, simanyi naba girlfriend nga kumi ne moncha, I don't care, kwa masanga yone waje tinga bamulezaako bintu, ndi yeresa yezaako mamba bintu, ninga samuyise. So I grew up nga manya bola banja dala nyo, you know, kati nina arrogance ye Uganda, nansi wenko mi owa na Uganda, ndaba nga mpisa jabe Uganda, ndi wakula mulavu, biada, ninga sina we mbaga. Ngabia da kati zifanyile part of me ya bazungu sine mtwistani za kola tabula na basa jeyi uko kwa tu ineje tu ita umkazi na umuita kona akolati umtima kwa ngini gufreaking out kubanga kati Sweden yenyu nuna utegera sinza kwana kwana sinza kumara geva kako muntu uti musanze Uganda musajja bantu baina bali promiscuous so kati Miriam una kuchawa muku visa vigambo Miriam nanchawa. Na inga tancha yenti wabachi. Na inga alaba simu wake yanzi mbanyi ya ino kunesi wako. Ati ya ino kumpa na sente. Ndi arroganti. Mga Miriam ulita sente nawe. Mguli hidwa kwa nama ya vyo kunywa. Because I was in a dark mind ya Africa mulavu. You would take women for granted. Uyo na hako lachi. Na atema. Atao. Niwe Teresa. Ninjia. Waliomu, tuwamugamba kutu we get married? Biyo nanga, Miriam walibyo daina ni nyumba. Miriam walibyo daina ni nyumba. Na ye mpisa zeni. Weru, nsula nesawa yangi, wado nesawa jesta surula. Kwa manji magenda kungo, mjuba angobe mayumba maji. Aba wala vipu. Ngo manji sawa yonaba goba so. Angoba, sawa yonaba. Valiwe bozo zibeda mwonsawa. Nsawa siji sumuru lelidia. Mfumbanze Farida. Ero mkazi ageno kumfumbirwa. Waliba ayo out there. Ocha ine subidio kwa. Yes. Okay. Mbusila mtu gano fafeka. Ati mkazi ayo wakazi manja gala nyeyo mchikubo. Mta ambuleyo mchikubo. Niba malesa wabe yuko ya mifana. Wana mafunye. Nina kea ya anja ulo Farida. Uwe wow. Yeah. So Miriam wakucha. Woda yuko drawing board. Mkazi ukulabi ya kati mkazi. It's like a part of me. Mba anja gala mkolele virunji vinji. Biyo nabye sako lambi mkolele. Wanga love ya nkate ati ya Europe. Mu Africa. Well, wow. Yes. Oliyo msa wangambi. Gambi. Wangambi lanti nina chigena kumbe ya chizibo funo mwana. Kati ya watu mwaka mwamba ni mbela depressed. Uche chari sheba deo. Low sperm count? Ya, wanga msa wangambi vila na ngamba. Nti yoyo ina low sperm count. Nti mga msa jawa. Tubichi vyo yogira. Mwisi mu ontegira nse bola. Ontegira. Tu ontegira bulunji. Nga, olokuwa bambi mwafika. Walio genze
kubera sure oba kyagira mu general investigation twatunamya noyo doctor mvubuka iki nemuganye simanyeza kati ntusi zofuna omwana wange iki kitegera nanga bakijja bakyaka biki biki somehow somewhere ne taking a test wa yangamba test yachi mukudda nanga bisimo we have to take another test kitegera kati aona jja nanga bati oloza no tichigenda bakizibu nyo funo omwana Nimuganga kizibu kitya isimo omumanyi kizibu kugwa muzungu koze ti tumya tatanga ina abana aga nanti gwe nino kubi ya muddabo te yakubuza gwe tatawo kakati nagendo laba mpamfunira appointment bandete dala kazi bankubye kubyo bumuli bandete de bucyayi biki ani abireta abasawo Ninga simanyiki. Bakulete daba kazi. Aba psychologist ababulirira bakola ki. Obanga balowooza ninga bazungu ngenda kwetuga.